Nze wa Sir Manuel, karusiwe mbulunji nyo. Last week, omwana omuwala amanyikiddwa nga Fie Mutoni mwamuwulira nga alajana. Yatugamba nga bwe yakoowa kati n'annyonnyola ebikati byamukoze. N'agamba nga bwe yajjusa okumwagala bwe yamukyawa takyasobola mwagala yadde n'akatono. N'atugamba nga bwalumiziddwa ennyo, bwavumiddwa, bwaswaziddwa okumala ebbanga. Nga bwe yandiyagadde afune omusajja talina kubeera wakati yamukyawa takyamwagala. Nitumuza lwaki nti munnange olw'embeera za kati yagaana okukyusa. Afyokula nti amugumiikiriza naye up to date embeera za kati ziganye okukyuka aganye okukula. Era abantu bangi balostinga kati ne bamuteeka ku kikaliro okumala wiiki. Social media nebadde etabuse nnyo ku kati ono ng'abantu boogera nnyo ku kati nga watali bavunaanyizibwa bamubakomenti eri. Kati ng'asirise paka olwaleero lwafulumyo n'akola post. Post eno mpost ebadde ya Lungereza atugambe nti before you start to judge me step into my shoes and walk the life I'm living, and if you get as far as me, as I am, just maybe you will see how strong really I am. Akati, abage nga temunaba kunenya, ensonga za Fie, nga temunaba kumpita musajja mujega, nga temunaba kumfula musajja tena uvunanyizibwa, nga temunaba kuntandika kutandika kundaba nga fala, nga temunatandika kundaba nga mundu alina mpisa mbi. Make sure musoka ne mumanya obulamu bwengeri gye mbuwangalamu. Bwe munawangalira mubulamu bwange ne musobola okugenda ewala nga bwe ŋŋenze mujja kumanya obulamu butuufu bwembeeramu. Kati saage mulekerawo musalira omusango temanyi bulamu butuufu bwabeeramu. Kati atugambye nti he is living a very bad life, abeera mubulamu obuli challenging, abeera mubulamu obw'okusoomozebwa naye talina kyakola. So n'agamba abantu mulekerawo okumunenya, okumuvunaana olw'obutabeera taata wavunaanyizibwa eri muwala we Abby, olw'obutabeera musajja mulungi eri Fie, olw'obutafaayo ku bulamu bwa Fie, olw'okulumya Fie, olw'okumuyisa atya atyo. Sooka weeteeka mu bigere bya Katsi ng'omuntu olyoke omunenye. Bibadde ebigambo bya Katsi byapostize ku mukutu gwe ogeza okuba nga yedifendinga ku kikaliro abantu kye bali bagezaako omutekako. Katsi ono of course bayogera bw'ati ffe nga bambadde close okugezaako okubabuulira ebadde ku Katsi. Katsi ng'omuntu y'omu ku basajja abasinze okubonaabona gino emyaka ebiri wakati wa 2018-2019 n'olwaleero Katsi y'omu ku bantu abadde balivinga obulamu bw'okusoomozebwa. Jjukira yakyabagana n'omuyimbi gwe yali yaakaleeta n'amuteeka ku foomu. Balance we banogera sente omwimbi ne yeekyanga sente ze nizibanga zigenze. Abaakatani kukolagana ne side soft nga balezesha mike waita akaseera katono nnyo ne bayombagana. Abaya akajira bw'ati n'afunamu awo kanzunzu ne batugamba ntetewa yazivuddeko. Abaya akamaliza olwadde ne bumukuba wansi. Abaya akamaliza n'omuwala Faith Ntabalwa najja n'ayanika obuziinaabwe bunyudizibwe bwe yakasuka. Katso ayina bingi ebimusumbuwa nga bw'okiwulira era ndozeemu ku byamutuka n'okuva nga avaavaako kwe kubeera nti yali mu mbeera y'okubeera nga disturbed. So abagabe mulekewo okunenya musooke mumala okumanya obulamu obutuufu bwembeeramu muleke muvuleyo mu nvunaane ye mukulu Katsi bw'atyo bw'avuddeyo n'akomplaininga eri abo bonna abamuyisaamu amaaso.